Omwami ono gwenyumya naye osobola omusanga wano n'ogamba, "Ayi bambi farmer, bambi ow'omukyalo," naye munaye bino abivaamu n'agenda mu corporate world n'omusanga eyo nga tokikkiriza. Ebintu bino bikwasaganya otya? Bw'oweereza emyaka ne giwera nga experience ogirina, kati naakasomesa emyaka 29, mbadde mu bukulembeze obw'okuweereza emyaka egisukka mu 15, omanya delegation. Omukulembeze yenna agamba nti bwe mba siri mu kifo kino ebintu tebitambula, oyo omanya omukulembeze buli kintu kyonna yakyezza. Aba mufu. Mufu. Abatalina waaka. Era abatalina system. Nze nkolera ku system eno, eriyo bamaneja baayo abatambuza ebintu ku mirimu gyabwe, negyenkola bula in the corporate world, naye eriyo ekiseera kyayo. So buli kintu kirina ekiseera kyakyo. Omulimu ogwange ogusinga gwa supervision, nga bwe nakunnyonnyodde, kyenasooka okuvaako bwe bulamu bw'ensi, nti bwe ziwera 11 abamu gye batuulira ogenda ku golf club, nze mu nnimiro. Abalala gye tugendera mu meeting z'embaga. Eh, ezo ndizigendamu nga Kale kati bwe tukutunuulira, oba omuntu awulira principal w'essomero yaliko, oba nti e South Africa atambudde amawanga, omuntu yandirowooza nti bwe wandizze wano bizinesi gy'olina osooka okulowoozaako, kanteeke arcade ku Namaganda wali, kanteeke stationary ey'amaanyi mu Hardware. Kayunga. Hardware. Supermarket. Ki ekikuleeta mu mirimu gy'abakyafu? Ha, sirina explanation ntuufu, naye oluganda olutuufu nyinza calling, kuyitibwa. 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 Ani yakuyita? Yali ayogera linnya ki? Mm-mm. Era ddoboozi Katonda. lyali litya?